Omukazi omukyayi n'attiddwa e Yondi Young Yesu nga badde atereka ssente mu kampuni ya Nile Steel and Plastic esangibwa ku kyalo Nangwa mu ggombolola e Nakisunga mu disitulikiti ey'e Mukono ku luguudo oluva e Jinja okudda e Kampala era ng'ono abazigu bamusindukiriza ne bamukuba amasasi ng'ensi eraba. Omukyalo ono abaduseddwa mu ddwaliro e Mukono n'afa ng'atuusibwayo. Ono abazigu okumusindirira amasasi bazze mu ssaawa ez'amalya g'ekyemisana era ne bategeeza omukuumi ku geeti ya kampuni eno nga bagenda okugula amabaati era nga kigambibwa nti ono tabakebedde okulaba bye balina. Ono olutuuse munda batudde bulungi mu ntebe nga kamera za kampuni bwe zibalaga era nga zibakutta okuba batuuse munda. Omuzigu n'aggyayo pisito n'akuba omukyala ono amasasi n'akuleeta n'ensimbi ezitamanyiddwa muwendo era nga bajjidde ku boda boda. Kitegeerekese nti waliwo omukozi omuchina ayingidde mu ofiisi wabula asanze munne nga bamukubye amasasi bafuluma wabula agezezaako okubagoba n'alemwa okubakwata. Omukyala ono afiidde mu ddwaliro erya Church of Uganda erya Namirembe e Mukono. Ettemu lino eritutte ekipayopayo ssaabaduumizi wa poliisi y'eggwanga General Kale Kayihura ssaako n'aduumira poliisi mu Kampala n'emiriraano Frank Mwesigwa era nga bano batuukidde ku ddwaliro e Mukono oluvannyuma ne beeyongerayo ku kkolero lino gye basisinkanidde bannannyini lyo era nga balabiddwako nga beekenneenya abazigu engeri gye basseemu omukyala ono. Ye Frank Mwesigwa aliko byannyonnyodde ku ttemu lino n'ategeeza nti okunoonyeza kutandise kubanga bafunye ebifaananyi by'abazigu. I've just looked at the footage, at least the face of the assailants. They are clear, we have seen them and we are now, we have started a hunt to pursue them and to make sure they are arrested. The short lady is called Yond Young Yesu. Those are her names. And as police, we have already started the investigation. Oluvannyuma omulambo gusiddwa mu ambyulensi ne gutwalibwa mu ddwaliro e Mulago okwongera okwekebejebwa. David Musikalyankolo yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV.